Nakada kumacha mustadio. Kuhinda kaimu kumacha. Yo. Papa, campeão. Okay, Netuwaka yange simanyi ezo ganyi zidua muka tono nyo. Na ye, chitebe, empapula ezabade zidua kwa wakuru. Ate zijidua kwa. Simanyi netuwaka yange, sima wabageza kwa jiku watamu obutala gaba antu chitufuchi. Chile mkugenda maso. Network, simanyi erietia. Na yenga mbade nchageza kwa kubalaga exactly chile mkuba nga chigenda maso. Aba simu nibanyabo. Aba andaba. Yonaje musinzira okubanga munda ba ekitebe church maze okubanga chijibwa ko akavera kade kasabike dua ko akalaga national youth platform bomulunchi ali nange kusama Uganda media bwetyo embera bwiri abwechitebo chiri akagaboka kongai mukala bakali national unity platform people power our power so embera bwetyo bwiri mukubanga ate echatambula abaganda bange basebo ne banyabo Bana Uganda flag zigenda kuwanikibwawo amboza flag zigenda kubanga ziwanikibwawo baganda bange basibo ne banyabo ngabolaba so embera abwetyo bweli mukubanga tambula amanya nende bozi bampita sama Uganda okubanga nkuweleza ensonga zonna nga buzina okuba nga zitambula basibo ne banyabo ngenda kudda ko mbayingize ko komunda abantu abenjawulo batandise okubanga ate bayingira mu kitebe kino okubanga berolera akubechi ebagambe dwana bechi ebire munda basse bone banyabo so embera boyoto bweri mukubanga etambula msa kugambyo nsaje twale baba nsinga bagambe mbega mwe bali asama je bali kwa mama baba so wanzo bamba ke yuno foya asaka yo so ngabwe mbagambe pembande mbagamba abalonje abali mukutula boss so veyo kwa ngawe mbade mbalaga embera bweri mukubanga etambula abalonje abatula ba anti network mkono jabana chemalira sebe je so ngawe mbade mbagamba abaganda bange nti onakolwa leo kumacha abebyo okwerinda bacha muse chiwandikeddwa ko ebigambo bingi nyo we omulunji andaba katono nyo abantu ensi edabe ekigambo kino welcome to those who fighter eh yeah ebigambo mu byensomere bingi bibyo mbawadde omukisa okay mbalabako abalungi abatugoberera ku mukutu ogutambula ne Kyagulanyi gobaita Sama Uganda media camera one Kyagulanyi wabera wobo ino kujisubira tuli lukume mu kikumi nsaba musome ekigambo ekyo temunswaza nnyo so embera bwetyo bweri
kino kiwandikeddwa uwabweru w'ekitebe abasebo ne banyabo ne ab'ebyokwerinda bakyakyebunguluridde ddala ddala tebannaba kuba nga bapowa. And not of the cry, because the more you cry, the more your people are going to continue to die. Hey, so rise and defend your rights. Sorry, Gambo, I'm going to be the same by you. So, I'll be your query in there. Bache, Suli, Dala, Dala. Echimena, Chomuganda, Wange, Andaba. Echimena, Wano, Wacha, Sabe, Kedua. Newa, Guruwali, Nao, Wacha, Sabe, Kedua, Chitegeza. Ebisinga, Tebanda, Bisabokula. Echitebe, Agomuganda, Wange, Andaba. Neri, yonna. Chitebe chichakolebwa chirijo atachire bali nacho chichakolebwa embera bwecho bweriyanza sama Uganda amonno dala okubanga nkuwa ensonga nga bwe zitambula bebe okwerinda ngabo nabagambye ngabo nabagambye eri parking eyaba boda okay aba boda kicheza bokubera safe baina zi parking wali entekate kazonna ngezaako ozibalaga ngabo sire naye abebe okwerinda bo bachi agenda maso nokuba nga batambula bonna batevonyanga munyera betolode ekifo kyonna naye nga tumaze fo okubanga tushingira munda abendera oba flag za Uganda azigenda kuba ziteekebwawo gwe ali kusama Uganda yenza sama wamwe ddala atakyuka atali yogeza kirimi ebyo nabigaana ok so era nyenda kudda mumbazeeko munda katono nyo nenga abantu abantu bakyava ebule anebweya okubanga bachi banira bano akayingira kuka kanyogoga akayingira kuka kanyogoga omukuru ogamba tatata so embera bote bweri abasebo ne banyabo abali ku mukuto ogwa sama Uganda media ngabwe nkugambye nti abantu bachali mu kubanga bekulungulula okuva ebule nebweya okubanga batukako ku kitebe echa National Unit Platform HPA oba H4 HPA okubanga ate tulabyeko John Baptist Nambeshe naye atuse ebifaananyi biri wano bivugira kumukumu wetatya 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 kwagamba buli omu ayagala amateze ensente nabaddeko oba abere omujulizi nti naliwo so embera bwetyo bweri mu kubanga etambula mukutu wagweta sama Uganda media kusinzira okubanga omanya ensonga ezifa ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mujjukira nti bw'olaba sama Uganda media manya His Excellency aba alina okubeerawo so embeera bwetyo bweri oba embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula network sennungi nnyo naye tugenda kufuba okulaba nga tubaweereza mpola mpola ekifo kyamaanyi nnyo munda ekifo kinene nnyo munda ekifo kirungi nnyo munda ekifo tewali esi naye kinyogoga tewali esi naye ekifo kinyogoga kakati wano wende wano wewali reception wano obulamu buli wano obulamu buli wano mama so eno reception endabiru hamu zinyogoga atena mbangambie konti za amadi za bulletproof so andi mugeza ko bawansonga ngabwe zirimu kutambula akuchitebe so mugenda kukiriza so kujabuze ku bantu eda chike muyoka nyango abuze ko tuliko lukume mulukaga okay bagwita sama Uganda media so kubuze ku bantu gambo tatata omusajja oyo gwe mulaba mpozi bugambo kibotera okugamba otegeera bulungi General Medi nkuviire President wa Uganda mutofu yani otegeera bulungi nkuviire muganda wange owulira otya okubanga ekifo kino kiguddwa olwaleero Okay, tuwe yanza nyo jenomede, tuwe yanzege. Okay, ajalida, inkulabieko, nesasha, wasubi, nawe inkulabieko. Na mwena mulibanji banange, senza bamale kwa message zibaze duka nyo. Na yenga banange, mbatume deko, mwe bale nyo, mwe bale dela kubera ko. Amanya nedobozi, yenza sama, bubangu ya gara kome kinga komenti yo, jangu kusama Uganda media kupeji kwenye yanga ya sama Uganda, kwe mbanjo, bobi yanga soko je, kwe mbanjo kulabira ate komenti yo. Atuchari nila dala, omuwendo ngulaba kuchari nila dala, tuwe 0 kumi muru kaga, okubanga, 20 is a 4 chafe. Ono, bamwita comrade, bobi yanga, ogambo otya.
Oh, we wrote your Bobby Yanga, it's the betino finally, Ngabacha Muse. Mm. When you be, I'm going to go to the house. Bana kambi chako tono nyofu ni kuchifana nyecho. Ya. Banaka wempe mba kukwisa. Tulineso nga nene nyo nyinji nyo kukwela wano banaka wempe. Echisoka, tuwagalo kweba za presidenti wafe, kutuwe sikise chitebe nga banaka wempe. Banaka wempe wetuli? Wetuli. Tuwagalo kweba za presidenti wanolwalero, kutumweba za. Tuwagalo kwaniliza bageni mafebo na mabibu. Abalungi abachali okusama Uganda media amugenda kukiriza mbasibule mu katono nnyo ate nkomewo no mukuru His Excellency Robert Chagulanyi Center mu President wa Uganda yalondebwa bana Uganda so kati mugenda kukiriza ngenda kola munyo katono bwente katono bwe papa ate nkomewo nebyo chaso awe 10 ku mukuto ogwa sama Uganda media jukira page eyo etambula ne His Excellency ebira ne Chagulanyi sama Uganda bajituwala kati ne tugulawo sama Uganda media so amwongere okujifollowinga okubanga mmanya nsonga nga wezitambula. So thank you so much. Mwena ababa denange kusama Uganda media. Bobo ya gala making your comment. Just it kusama Uganda media kwenyini. Emekutu jibela menji. Neze kwembansi nzira okubanga ngenda ate kubanga mbalaba. Mbagala nyo waganda bange. Atakumira mpera. Abankumira for God and my country. Okay. Peace and love. Bye bye.